Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu ekinyeebwa mu nfumba eno gy'ogenda okulaba. Njagala tutandike kati beera ng'oteeka essefuliya ku kyoto naye omuliro gubeere mutono nga bw'olaba. Enfumba ero gye ngenda okulaba, kwata ebinyeebwa ebyo obiteeke mu ssefuliya nga bw'olaba. Tufunye ebinyeebwa bye bayita ebinyige, beera ng'obikyusakyusa n'oluvannyuma teekamu obutungulu. Njagala tulabe enfumba eyo eyanguwa nungi nnyo, ebinyeebwa bijja mangu. Bw'omala oteekamu obutungulu nyigaanyigamukko nga bw'olaba. Enfumba eno egenda kunyumya ate egenda kwanguwa. Oteekemu akatangawuuzi wamu ne kaggaliki nga bw'olabye byo byentaddemu. Oteekemuko ne ku nnyaanya entonotono. Mu binyeebwa osobola okuteekamu ennyaanya nibyo byentaddemu by'olabye, naye oteekamu bitonotono bireme kuyitamu. Sigala ng'obinyiga. Ebinyeebwa singa obifumba bw'otyo bijja kubeera binyeebwa biwoomu ate ekirala byanguwa okujja. Teekamu n'omunnyo nga bwe mukimanyi nti ebinyeebwa bwe bitajja ekyamazima birumya olubuto. Teekamu ne kaloyiko akatonotono, oteekamu omunnyo, oteekemu kaloyiko, oteekemuko ne kanzaali kasimba, teekamu nako katonotono. Ebinyeebwa bino bigenda kubeera biwoomu. Enfumba eyo nnungi nnyo. Mbadde nkugamba nti ebinyeebwa kasita bitajja biba bijja balumya olubuto. N'olwekyo kikulu nnyo mufumbe ebinyeebwa bijje bulungi. Kati tutandike okuteekamu amazzi. Bw'obinyigaanyiga n'onyigaanyiga ng'otaddemu ebyo byentaddemu, beera ng'oteekamu amazzi. Tandika n'amazzi amatonotono nga bw'otabulamu. Otabulamu w'onyiga, tabulamu nga bw'onyiga. Teekamu mazzi matonotono nga bw'oteekamu, matonotono nga bw'oteekamu. Nkozesezza mazzi gookya, bitandikirewo okutokota. Naye nga n'amabisi gakola tewali buzibu. Bw'oba olina agookya, tandika n'agookya. Kati bw'omala teekamu amazzi gennyini, bw'olaba nga bimaze okuggwaawo nga byonna biweddewo bulungi nnyo nga bw'olaba, beera ng'oteekamu supu gw'oyagalamu. Omuliro ogulaba gubeere mutono. Ebinyeebwa bino bifumbibwa muliro mutono bireme kutokota nga we bisiiriira. Ate we bisiirira biwunyamu akasu akatali kalungi nga bisiiridde. N'olwekyo saanikirako. Kati tukwete ekyennyanja kyaffe, tugenda kuteekamu ekyennyanja mu binyeebwa. Kati beera ng'ogiggyamu amagumba. Ebyennyanja bino bisosolemu amagumba ng'ogenda biteeka mu binyeebwa. Bw'omala obisibe nga bw'olaba, osiba obuntu bwo bw'oyagalamu. Kwegamba bireme kubulira mu binyeebwa, bimanye okumenyekamenyeka mu binyeebwa. Kati bw'obisiba nga bwe mbisibye, kiba kijja kukuyambako, tebijja kumenyekamenyeka. Teekamu ebyennyanja bulungi ng'obitereezezza bulungi. Omutwe guleke nga bwe guli gwe guteekemu. Oteekemu ne ka green paper kalungi nnyo mu binyeebwa. Kati obiraba byo bitokota mpola mpola, ekitegeeza omuliro mutono wansi. Kati bireke bibeere kalira akatono, bisaanikireko bireke genda okola emirimu gyo. Wayitewo essaawa nga nnamba nga biri kalira ako, bigenda kujja bulungi. Bigenda kukola butto nga bw'olaba biibyo. Ebinyeebwa birina butto muyitirivu nnyo. Ebinyeebwa bifumbe bijje bulungi, butto naabeere nga yejjamu nga bw'omulabye butto yuuyo. Kati awo bibeera biyidde bulungi nnyo. Kibeera kinyeebwa kiwoomu, kiba kiwunya akawoowo, ndowooza okiraba naawe. Kasita ekinyeebwa kijja ne kireeta butto kungulu, kiba kiyidde, tesobola balumya lubuto. N'owaba mwana muto aba asobola okukirya n'atafuna buzibu bwonna. Naawe abakulu, mulimu abakulu abalina embuto nga nnafu, ng'ogamba sirya binyeebwa, ebinyeebwa ne bivaako binnumya olubuto, bindeeta ekintu mu lubuto. Singa onaabifumba bw'otyo, ekyamazima bijja kuwoomera bulungi nnyo. Ky'oba olaba ng'abamu bagamba nti nze ebinyeebwa ebya woteeri mbirya naye ebyawaka byannema. Fumba ebinyeebwa bw'otyo gwali ewaka. Omuntu oyo ayogera bw'atyo tagenda kuddamu kukyogera. Kyekyo kyenyagadde okubeera nga mbalaga. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.